Togwa Musubi. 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 Nya satu biri emu zero. Final channel B in the no ngabuli jo petuno nyama ulire okuva mu nsonda zonna era musosate mumbero nakolwa lero tuwerekedeko Oscar ngajja okwebaza Mama Junior Oscar. Ula mbogamba chi? Ula mbulonji nyo. Ubade yonori evita futafu no gama na yeka nziju kire chari yu wange. Kati ya no kuzai. Katia saze odio musareko. Mkube surprise. Amina. Wabela na ibanga chi? Banga. Liweze waze kere banga libade liweze. Kuwange ila. Liweze miezi nga mkabu. Miezi? Sanvu. Miezi musanvu awe mbela ya kutabukirako. Nye nyo nendo kangamba wali. Mbogamba kampo. Yerewa ni mama Mama Junior. Mama Junior na asembeza. Tata Junior na asembeza. Nekutambula kudungi nago. Uwabula angibanga nga wakamba. Ebedo mula vitu guwako. Ndee. Ngoso kujo vitere. Makuwa mwekari umundi wako kati. Ndeiro na iwa dengi na njikuba. Eri olaba kuje. Olaba waliko. Nansana. Bampa ali wali awonso kudda ngende ganda ngende cheba no bakazinga ngende ne bayite abananga ninge byo ndi bango tamla ne chigere cho chibadde ndambu za wachisinga ndo natambula burunji ngato tuzira bazadda akende na kujoginga yangambe akende kujoginga mu musambya ngato chigere ndabira dala chigenda chiwona chigenda chiwonera dala chigere sawa ya ngamba wasoka no gamba ti muko baombi so muko baombi so mienda kufa kati kati senga mafadi ndo banga bane mje baleko baleko wange mati ayaya osika omuye makul nyamba de kungato nyamba de kanga murungi murungi banangi mwebale banayo akayimba kakubira baba soke bakaziza nyoma ati mwebale kulabirira mwabyo mwebale nyo mwebale ndala jijeko jijeko toko jijeko toko jijeko soke ndabe muze yono Muzi, mbona wewe kati mungano wange? Muzi je bale ko. Kale sewu. Jele sewu. Kale. Eh. Osi komlaba mungato. Eh, ba nze ne unzo komlaba mungato zimnga zamba de bwati bambi je bale susubira. Bali sokusinye mbere ja bade mu. Bali susubira bambi iraze nse nyu. Jali wa mwe akomye oku katumba akambi kangenye ngonge ku bantu. Yabale kuja kusuza ku bango rede bali kumudia ku TV. Tuwa tumula ba ku TV. Soko je ko redi yeyo. Kwa hivyo mawa kutv, babi nga yogiranga mpili sanyu ningamba hii kama katonda unga kwebi ya magiru. Muzei wanawotu unge nga? Hei. Uruna kuhinza kunyuka na mbeka? Achisi nziru na kuhinza ufuna itano baka sambu, ube nya, ube chukura mbura. Wezi kuwa katimba nkunyudu? Ugo nyudu, nukama genda kamba ngeida bugenzi baka. Mbasida. Wato? Nzengena bugenzi. Mbaye muzei. Mwongere. Muzei ize. Eta wanema gende waka. Kalino wateka. Kalino nzira waka. Kasi nina busubu na. Waka kati. Bungende. Sisi uwezo runaku. Ndawezo mtu waru gumuru kumi. Ye? Zinu. Sizibu nyo. Chizibu. Wange yembele badembi nyo kutualiza wamo.
naye ha ngendira wo kali we bale kola ogeza ko osanyusiza ne munkuba ne munkuba mbera mu mbera wo gamba kancha pe nya gamba mbane abavuka bali abataya yo bagamba ki ah avuka bali abataya ya buli omunya ndabada iye chokora ku rwenshonga enesi ya kupambana ah asibya ku down welela buli zingaru twaza kupambana mga mwacha ina maguru ne mikono pambana oyiye osika ono mwagalizo mukisa yako mye wo muzi osika wananga simana ku mukisa kwa muze yikubanga ongambye kyaliwo nange nyiro kwa kosebo nayo muwadde Sekundo mukisa neba mukama yongero banango kuangaza osikaba nangi bali subira amutera mune chisima kubezi yipi andazo mutimo mulungi ndi amuro kusaja mulungi nyo kubuli amazima badagera nacha pa naja ntura waneno ntibera fena tubawosa wabiro basa wasatu mbambe nobwe janga ino lukuma bibi akama kwade bitano mulima pipi abata kola mulimo chosi omulimo gwa osika gubabi kwa kota bintu bidomora byora babino bintu bidomora abaje bishe bidomora bintu byora ba amabafu kanugora ba Bruno ke muri abada mungamba nenganze se muri ra nakamba nyina Bruno ke achakunchi mesa wayona akakangena studio ne banange Bruno ke banange obade kuyamba kabanga bangambe abantu banje bakuteko no bavayo Surimba kale mzee kanoyogere ku lugendo wa mama junior na yewe bale kale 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 mzee osko kome mzee Ngokosa chipaipu bine byamazi. Ebikwatira dabikola ntanka. Ejitegeza osanga kusaitu webazimba ngejwali opoto utulubuza sase sase eko. Ngaze mbukunganya. Kali ngambi kunganya ngamtikana wakao.
I'm going to go to the house. Oscar Nabagamba yet again to our Kuminator, Nukan Kokola Center YouTube. Togwa Musubi or Kola views a mutual video, Moon Commissar. Tongerem Nero, Nero Nena Kusava. I'm okay. Yes, they were two Kanga and Kapuno Kaka. Yam. Yevari cool. Omurade bamufuna. Nozalawa kati nechi gere chiri munga. Bannai mukama wa amanyi waso. Soko bonga kwa wani. Bannai mukama ye gali. Yaluri wali kasei. Wali kasei. Ya wali kasei. Kati yari smart. Abadde muntu mulungi. Abadde mulungi naye nga agami nga yiye era mukozi. Nga yiye nga yiye ayotedde bulabe nga afuna ekyokulya bantu. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. That's to kill it down, right? To kill it down. Zenzi, you get out. What's the cavalry? I'm going to go to the house. Agenda kujia.
Gare uno Bruno ya chirimu. Oscar. Ah! Olaba, ujia kugurao. Kota andiko kakasa. Abantu abaji yeyo. Abalaba. Baya nzo kula baba kusaza haka video. Tadeko shedzi nefagamba na yomo kutu kwa yamba. Nga njirida nyo. Nebo tuta kugurao ndi. Abantu bono laba reaction ya we. Chitegeza dala mubutufu. Mbeda ya limbi. Mbeda ya limbi. Na ye, atene chila. Musa ya murunji. Kubanga ndaba buli wentuka buli muntu musanyufu. Te ina buzivu. Te walina musango go na te yae kanga na kanga. Wana ye chisaja chichi. Aha, buli yoma gamba osika, osika. Chitegeza wali musa ya murunji. Na ye katigwe umuntu ya verao. Na ulinyane kunyonyi. Abantu abasinga ya wafa mumbira. Batu kademe chao. Gwasiga zote omutima omulungi. Wadembera walabira dalange ekyuse ngolabe moto kano gabe zo nazituulamu olabe nyonyi eita mubanga nokambe najiri muko na esi kya sobola katingo okiriza nasaba nnyo mukama tinga ampo mutimu mukaga kati watu zedda ni wembera mumbere mbi mayaja kumpa later on na nokulimi okugumi ikiriza ngamaye eddako ajaba soro kumpa mbere ja kufere wow kai ya amati Press. Wayaka kofira koko yamba deno video bulaba nao amanyi otegererawo simanye bo kamera ya zoominga kofira katata junior zoominga amanyi nyo gwe ochimanyi aita junior nayo ngendo kwagala nange mbaga nange mbaga yes doza yesaka to de ku stand Mama Junior afuse songa ku TV. Banai. Aina balongo.
Je suis venu à la maison. Gandaba mama junior ulisa mulongo nengama musajja cha tafuna buboyo tubula ngambye nino okujanda betata junior amina nga yenze atene kusanga yamba de biliyo tata junior yebereramu kali no amina tuze wano olunako olwalero mukulu oyo Oscar yatugamba nino okugenda je baba de bankumira abanzikiriza nebaze. Yes, Mama Junior. Oh, what are you out here? I feel so good. What are you out here? Okulabanga Oscar Saweno. Afana na what? Esanyu. Kulile esanyu di amani. Dedi ya semba di, owa ya soka di okujia makaka. Dedi yanga kuwana. Dedi yanga kuwana. Tata Junior na we. Okay, mazima. Mama Junior omugulira yo keke buli mwezi. Kasoka ajira berinye lirira munju. Mama Junior yatara Junior. Kasoke mbalage na erinye liriko abami abakwande keke eno. Bafani ba Oscar babaita Classic Baking Catering bali kisasa. Bage tata Junior okulabirira obulungi mulongo. Ni Mama Junior. Katu bakolere keke na abato. Enda gisala semu. Obatu jija ko tucha chine chi. Tanze. Era wa wakaja kujianga yavuka wa wano hiyo jirabe erinye liriko mama Junior tata Junior mama Junior and daddy thank you daddy Junior and mommy Junior Aba Classic Baking bebaze and catering bakolede cake Classic Baking kisasa Kubanga bwe najja muno mu Kampala nange bankozesanga ate ne bambonyaabonya kati bwe nava mu kukozesebwa nenda embeera gye tubeeramu bwe bakozesa ate awo ne nfuna ekisa singa mba nfunye omuntu gw'embeera naye ne bwe mba mukozesa muyisanga owa kati awo ekisa ne kinkwata kuba oyita wali babonyaabonya bali babonyaabonya bali naye nze ne bw'oba obonaabona nsobola okubeera naawe singa tukwatagana Tegere, ekisanga kirina. N'okola ensobi n'enkunnyonnyola, n'okola ensobi n'enkutereeza. Era tubadde n'emulongo. Oyo. Mulongo Oscar. Oscar. Nga bwe ndaba ng'akyama. Amugamba kola bw'oti. Sikamuko sala supidi. Musajja oyo bw'aba n'obusungu mugamba akakkana. Ebyo tubivaako tudda mu mboozi zaffe nga tuyimba nnyimbira muyimbira bwe tutyo ngotera yimba kayimba ki gino nnyimba obuyimba bungi nze nkubiramu nkubiremu abantu bakali aka tani oba kamba yimbiremu akawalu kagasinga kali kabaka buzi kiwulira yenda bayimbiramu kana akawalu kaga akayitibwa kanoke yaka kubanzi jukiza tata junior to sare cake esanyuri kususe ko liga osikabamo gamba sare mbuzi akagamba bigambo bibuzi esanyuri ndi bubi kubanga ndabe buli jobo nzigira nze nkitegera nti yate kati bumbuzi otide mama junior ko inaka yimba chali kisa Chechantasa, nice one yakai. Katonda yabadde mwene ensonga. Nkubira mukatonda yabadde mwene ensonga.
Katonda yabadde bwenesonga. Abantu abasinga okuyamba bagamba twesigamye Katonda kale. Ndowooza Bruno, teeka ovo tunjo anjulire keeki. Kati? Basebo ne banyabo njatwala omukisa guno okwebaza Tata Junior ne Mama Junior olw'omutima omulungi. Abaami ababawadde keeki eno babayita Classic Baking Catering. Abantu nga oli eyo twagamba abantu abalina ekisa balina okuya abantu abasiima abalala balina okupromotingibwa. Gwe nga weetaaza okuyamba ku bantu bano n'obawagira ku bizinensi yabwe olw'okuba n'omutima omulungi osobola batukira ku social media. Classic Baking, omwami James twagala okwebaza CEO wa Classic Baking, yagambye Mama Junior katumukolere keeki n'abato bagirye. Kaakati ne Mulongo alina ebintu byebaguliddeyo nga Mulongo. Soko bireeto wakaveera. Wakaveera aliwa. Taliwa akaveera. Mireeta akaveera. Mulongo ku kasente ke bamuwadde akatono. Yatoddeko naga Tata Junior kamukolerewo shopping ne Mama Junior. Taina nnyo tannabafuna naye agambye kanzija ku kitono kye nnina. Muwe ebintu biibino teeka wano babirabe biibino wano. Ekeeki eno yavudde mu Classic Baking and Catering ekisaasi. Baayagala nnyo muziki wa Mulongo era baagala okwebaza Mama Junior Tata Junior okubutereka Mulongo. Ne bagamba Mama Junior n'abato katubakolereka keeki kalimu n'obubiskuiti babudikoleti nzobulaba abato bajja bwagala. Junior keeki ogyagadde? Ogiraba Junior asi. So Classic Baking and Catering ekisaasi mwebali nnyo tweyanziza tweyanze. Mulongo. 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 Waliwo akasente abantu. Waliwo akasente abantu ke basondera ku Mulongo akatono. Sikanji. Naye Mulongo olw'omutima omulungi. Yagaye Mama Junior kamufunire ebintu bino. Si bingi nnyo Tata Junior. Kantwaleko ebintu ewaka ebbanga lye mundabiridde. So ebintu bino byonna byolaba Mulongo yatusindise tubigule tubibaleetere. Ayagala beebaza. Ate takomye ku bino. Era omanyi nga woobeerera omwana Tata Junior takoma okwo. Yongera omusabira ayambuke. Yongera omusabira ayambuka kuire. Kubanga ayina yangamba. Ayina ekirooto ekigulira boodi endala. So ayina ebintu bye byabalowooleza baami. Just musabire musabizi mirembe. Olaba kati atandise okufuna kasente akatono yabaleetedde ku bino ebintu. Osika. Aha. Yogerako eri abantu. Kantwaale guno omukisa okweyanza abantu bonna at large. Kantwaale guno omukisa okweyanza abantu bonna at large. Tata Junior, Mama Junior, kojja oyo aliwo. Kojja n'ono naye kojja oyo naye. N'abalala bonna bonna mikwano gyange abali around here. Edwin, Richard oba aliwa. Uli. E producer uli wali oli. E producer ani oyo. X ya. Producer X. Ya wakabinyo. Ya kujukizanga mundi osobola. Akoze ne nyimbe za manyi no yogola. Kati kekeze nebino bizze nibi abichajira ddala. Kama bawo mukisa. Amen. Kakati ekisemba yo Tata Junior. Omwami no gwetuzze naye. Aina abawagizi. Baine tulye bagala okukwasa ne Mama Junior baasiima nnyo ebalaba sitoleyo. Ne bagamba omuntu alina omutima omulungi bwate ndooza kayeyogerere kya ettulye lyayina. Ettulyo kandi kandireete buleesi. Togwa musubi. Togwa musubi. Ababoda. Togwa musubi. Abararo. Togwa musubi. Togwa musubi. Kali Mama Junior Tata Junior mujye tusale keeki eno. Mama Junior tusale keeki. Jangu wano kwata akambe Tata Junior ne Mama Junior mujye wano. Junior beera wano wakati Mama Junior ne Daddy basale keeki. Tugenda bala kuva ku ttaano. Kasate mubika wano kamera. Babalireko nya. Satu. Biri.
M0. Wewe wale nyota tata junior ni mama junior. Mugabula abantu. Mugabula abantu. Fwe wewe uli wano cover.